Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Christ Church of Prayer Ministries mwasuze mutya bannyabo ne bassebo, tukkiriza Katonda nga mwasuze bulungi olw'ekisa kya Katonda. Mukama yeebali nnyo bakuuma. Leero lumu omwezi ogwokubiri 2026 mukulike eyo oba Mukama yeebali bayisa mu mwezi ogwa January ogubadde omwezi ogw'okumunoonya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twagala okwebaza Katonda olwa initiative eno ebaddewo eyateekebwateekebwa nga emu ku bikolwa bya CCPM Church nti every first month of the year tugitandika na kwewaayo eri maaso ga Katonda na kusaba na kusiiba. And this has been maintained and followed, supervised by our senior pastor, Pastor James Mawa, n'abasumba bonna, Musumba James, Musumba Jonathan, obukulembeze bw'ekkanisa bonna. Twebaza Katonda administration yonna, twebaza Katonda ku lwa ekimu ku bikolwa bya CCPM nti bikyatambula era byatambudde bulungi. Mukulike eyo nnyo ababadde ku Goshen, abasiibye, mukulike eyo nnyo abasabye, mwebale kusaba. Kibadde kiseera kinyuvu ddala, ebiseera bye mbaddeyokko bibadde binyuvu ddala, bibadde birungi. Twebaza Katonda. Ebiseera ng'ebyo nno tubimiisinga mu mulembe gwaffe guno, naddala ffe ababeera ku mawanga ng'obeera ku mawanga. Ebintu ng'ebyo bye bimu ku bintu ebituzzaamu amaanyi, ebituleetera okutambula olugendo, n'otambulayo emmayiro endala ne bw'oba obadde oyagala kolapusinga. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naye tukkiriza Katonda, Katonda waffe nga bw'ali omulamu. Tetunyooma ntandikwa ntono, luliba olwo tulibaako we tubeera gazetted nga tusobola okubaawo buli we twagalidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbabuuzaako amakya ga leero nti mwasuze mutya once again. Tuzze ne program yaffe eya Great Warning. Olunaku lweggulo twadde tumaliriza okusiiba bannaye mukulike eyo, emikolo tugirabe bwe gyabadde. Gwabadde mukolo mulungi nnyo ogw'okusiibulukuka, breaking a fast as a church. Abasumba bonna baabaddeyo, abaweereza abasinga baabaddeyo. Twebaza Katonda olw'ekisa ekyo, okuliirako awamu, okussa ekimu, that fellowship. It is one of the acts of the apostles and it's one of the acts of the Christians. Okuliirako awamu, okugabanirako awamu, sharing, fellowshipping together, era okutabaganira awamu oba okutabagana. Mukama yeebazibwe. Abatasobodde kubaawo, bisobola otegeerekeka, schedules, emirimu egy'enjawulo n'ebintu ebirala bingi, naye nga tubayozayoza bannaffe mwebale mukulike eyo. Twebaza Katonda olwa buli kimu kyonna. Kale n'olunaku lwa leero lunaku lwa njawulo. Today is first. Tulina service yaffe ya Goshen egenda kubeera indoors, genda kuteerawo wano endagiriro n'ekifo weegenda okubeera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Okubirizibwa olunaku lwa leero okujja okutwegattako okuva ku ssaawa 2 paka ku ssaawa 4 ez'ekiro. Service ndala eya CCPM, naye bulijjo tubeeranga ne service 2. Tubeera ne service ey'okulokusatu wali ku Mathoma Church e Musafa okuva ssaawa 2 paka ssaawa 4, ate nga tubeera ne service endala ebaddenga wano ku Goshen mu Capital Park. Mukama yeebazibwe. Kati every Sunday buli ssaawa 2 paka ssaawa 4 ebadde ebeerangayo 2 paka ku 4. Naye Katonda tumwebaza, emyaka gyonna obuweereza bwa Goshen bwe bubadde mu Capital Park
tumwebaza abukuumiddewo emyaka ndowooza giweze 8 nga Goshen abantu basabirawo ku Capital Park. Mukama yeebazibwe every Sunday. Mukama tumwebaza abakuumiddewo, atukuumiddewo paka ate lwe yasiimye oba bwe yatuluŋŋamizza ate okubaako awalala we tulaga, era nga kyekifo kye ŋŋenda okubateera wano endagiriro. Olunaku lwaliro tolusobwa. Come and test our Sunday service, our Sunday Goshen service mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kale katusabeko nga tugenda mu kiseera kyaffe kino ekya Great Warning mu linnya lya Yesu kyaffe omwagalwa. Twagala okwebaza olw'amakya amalungi ng'otuwadde, twagala okwebaza olw'omwezi omupya ng'otuleeseemu. Tukwebaza kubanga oli mulungi. Tugulumiza erinnya lyo, tukuddiza ekitiibwa n'ettendo. Ffe baani b'otambuza ennaku 31 tutuno tukutte olunaku lwa 32 mu mwaka 2026. Tukwaniriza olunaku lwa leero, jangu oyogereko naffe. Tuli mu Great Warning, jangu obeeko by'otulabula. Tuli ready. We are ready to adjust. We are ready to change. We are ready to repent. We are ready. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukwaniriza amakya ga leero, jangu oyogere n'emitima gyaffe, jangu oyogere n'obulamu bwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuluŋŋame Omwoyo Omutukuvu kubanga bye bimu ku attributes zo nti oli muluŋŋamya. Tukwaniriza jangu okutuluŋŋamya olunaku lwa leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weewaawera, amiina. Njagala okwebaza Katonda ate ku lwa muweereza munnange bwe tuweereza obuweereza buno, Omusumba Evelyn. Twebaza Katonda kuba yamuwa okwolesebwa kuno ate ne kuba nga kwazaalibwa mu buweereza obw'abakyala obwa Women of Substance. Mukama tumwebaza. Okuva mu conference eya 2025-24 tugenda kubanga tuweza emyaka 2 this year nga bukyanga programu eno etandika. Yatandika tugikola Lwakuna every Thursday ate nekyuka nedda ku Sunday. Mukama yeebazibwe. So twebaza Katonda bwe tubadde tugitambuza ne Pastor Evelyn, era bwe tukyagitambuza naye tugulumiza Katonda nti ate agenda atugaziya. Mukama yeebazibwe. Tukkiriza Katonda omwaka guno okutugattako era abantu abalala okutambuza omulimu guno mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyekimu ku biraga nti omulimu gugaziwa nno. Awo tuli mu kulagula. Omulimu gugaziwa. Mulimu gugaziwa, abantu bagufunamu, abantu bakitegedde, abantu babikkuliru, you know. So we believe God nti agenda kuba atwongerako ba great warners. Mukama yeebazibwe. Ababadde mentored, abafunye okumanya mu bintu eby'enjawulo mu linnya lya Yesu. So olwaliro nze muwanguzi Rebecca nsoboganisa okuweereza amakya ga leero mu linnya lya Yesu awamu n'Omwoyo Omutukuvu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Christ Church of Prayer Ministries tuli mu program oba tuli mu kiseera ekya Great Warning. Amakya ga leero nziza okujjukiza gye wava. Mukama yeebazibwe. Toli wansi eno. You do not belong to this world and you do not belong to this earth. Mukama yeebazibwe. World tuyinza ogiyita system efuga or a system that governs the earth. Praise the name of the Lord. That is the world. You do not belong to this system. Nzize kujjukiza gwe eyalokoka atannalokoka. Eno system ekolera bulungi nnyo era system eno erina ebyayo. Mukama yeebazibwe. System y'ensi oba the worldliness of the earth
nkugambye world kitegeeza a system that governs the earth. Mukama yebazibwe bwe kitegeeza worldliness ebeera system. Era system bw'ogiraba bwe bagamba nti omuntu oyo alimu ensi emufuga. Mukama yebazibwe. Oba ebikolwa bye byansi. Mukama yebazibwe byansi kwegamba waliwo system emufuga ng'ate tefugibwa mulala, ekulemberwa Setaani yennyini yagifuga, ye mukama waayo. Mukama omulungi yebazibwe. Eyo nno system erimu ebintu bingi. Kakati nzize kujjukiza omwana wa Katonda nti bwe walokoka oba bw'obanga walokoka, you do not belong to this world. You do not belong to this earth. Rather, you belong to the earth, but you do not belong to this world, the system that governs the earth. Mukama yebazibwe. Lwaki belonging to the earth? Kuba Katonda, when he created you, yakuleta on earth that you may extend his kingdom on earth. You may extend his system of governance on earth. So sigwate kwetaba mu system eyateekebwawo abantu ku nsi. Mukama omulungi yebazibwe. System ya Katonda yali erina okubanga esigala nti nga bwe bikolebwa mu ggulu bwe bikolebwa ku nsi. Tuli mu great warning, but I'm laying a foundation of something. Praise the name of the Lord. Mukama yebazibwe. System ya Katonda erina kuba nti as it is done in heaven, let it be done on earth. That is the system of God. Nga bwe bikolebwa mu ggulu, ng'obulamu bwe buli mu ggulu, nga triumph like abantu as they overcome in heaven. Praise the name of the Lord. The peace that reigns in heaven, the joy that is in heaven. Praise the name of the Lord. The goodness in heaven, the mercy in heaven, the love in heaven. Eyo ye system gye twali tulina transferringa wano ku nsi on earth. Kati bwe twatondebwa ne tuteekebwa ku nsi, this was kino kye twali tulina okukola, ye yali mandate yaffe kufuga ng'eggulu bwe lifuga, nga kitaffe bwafuga mu ggulu, ng'atuwadde obufuzi naffe tufuge wano ku nsi. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. So atugamba atya? Atugamba bw'ati, tetuli ba wano. Let's go to Philippians 3:20. Philippians 3:20 atugambye, but we are citizens of the state, commonwealth of our homeland, which is in heaven, and from it also we earnestly and patiently await the coming of the Lord Jesus Christ, the Messiah, as Savior. Mukama yeebazibwe. Buli bw'obanga walokoka oba buli eyalokoka, you became waddamu no becoming a citizen mu nsi ey'obwakatonda. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Noddamu n'obeera omutuuze. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Era obutuuze obwo tubulindiridde okubutuukiriza nga Mukama waffe akomyewo okutunona obanga alabiseeko gye tuli. Excuse me. Bwe tutamanyi ddi, Mukama yeebazibwe, ayinza okunona nga ggwe ssekinoomo, ayinza otunona ng'ekkanisa, oba ayinza okujja ng'azze okusaanyaawo ensi yonna. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Kati kitukakatako bwe tuba wano ku nsi ng'ate twalokoka, tugamba kati tuli batuuze baggulu, tutandike okweyisanga eggulu ab'emikwano. Tuli mu great warning. Enneeyisaamu gye weeyisaamu mulokole. Mukama yeebazibwe. Ebintu by'okola bwe bikolebwa ne mu ggulu. Nkuleetera ekibuuzo. Ne mu ggulu bwe bikolebwa, enjogera eyo gy'oyogera ya mu bwakabaka. Mukama yeebazibwe.
ensaagasaaga eyo gy'osaagasaagamu n'abantu ya mu bwakabaka. Mukama yeebazibwe. Obwakabaka bwa Katonda nabwo bulina enjogera yaabwo, bulina olulimi lwabwo, lulina culture yaabwo. Mukama yeebazibwe. Obwakabaka bwa Katonda bulina tradition yaabwo. Obwakabaka bwa Katonda bulina kabaka waabwo. Mukama yeebazibwe. Naye gwe ng'omutuuze mu bwakabaka obwo wano ku nsi, are you exhibiting the tradition, the culture? Are you speaking the language of the kingdom of heaven? Praise the name of the Lord. Tuli mu great warning ab'emikwano. Kristo akomawo kunona babe abaliko maaka ye abawandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. Mukama yeebazibwe. Byokola, empisa gye weeyisaamu, obulamu bw'otambuliramu, are you really ready to inherit the kingdom of God? Mukama yeebazibwe. When Christ comes back, or when Christ comes to take us, eyo ku mulimu gy'okola, can people really say that you are from another planet? Gwe ebikolwa byo, enneeyisaayo, attitude yo, enkola ye ey'ebintu, you an angel from somewhere. Mukama omulungi yeebazibwe. Oba bwe bakutunuulira bagamba there is another Satan with another special anointing somewhere, somehow. Praise the name of the Lord. Ephesians 2:19 nagamba, therefore, you are no longer outsiders. That means exiles, migrants, and aliens, excluded from the rights of citizens. But you now share citizenship with the saints, God's own people, consecrated and set apart for himself, and you belong to God's own household. Praise the name of the Lord. Kanyongereko lumo neno Colossians chapter 3 from verse 1 to 3 egamba, if then you have been raised with Christ to a new life, thus sharing his resurrection from the dead, aim at and seek the rich eternal treasures that are above, where Christ is seated at the right hand of God. And set your minds and keep them set on what is above, the higher things, not on the things that are on earth. For as far as the world is concerned, you have died, and your new real life is hidden with Christ in God. Mukama yeebazibwe. Owooluganda olunaku lwaleero nzize okubuuza ekibuuzo. Bw'obanga gwe you are a true citizen, continue to hold on there. Naye gwe atali true eyeekebera n'olaba nti mbutuufu wano mpeebuuka, please, it is time to change. It is time to repent. Great warning comes for us to identify our errors, to identify our falls, to identify where we have fallen short of the glory of God, that we may repent and turn to him and go back and do what we are expected to do. Walk as we are expected to walk. Praise the name of the Lord. That is the aim of the great warning. Great warning tajja kutiisatiisa nedda. Mukama yeebazibwe. Great warning ejja kulaga ekituufu ky'olina okukola. Gwe kennyini weekube mu kifuba oddeyo ku ekyo ky'olina otambuliramu. Tujja okulaga ebikyamu bye twa-identifyinze naffe bye tutambuliddemu kaakaseera, naye ne tubizuula nti bino obwakabaka si empisa y'obwakabaka. Mukama yeebazibwe. Kakati atugambye nti therefore, you are no longer outsiders, exiles, migrants, and aliens, excluded from the rights of citizens, but you now share citizenship with the saints, God's own people, consecrated and set apart for himself. Mukama yeebazibwe. Bw'obanga walokoka
ng'oli consecrated, ng'oli set apart for God himself. Praise the name of the Lord. And you belong to his own household. You belong to God's household. Mukama yebazwe. Akugambye era, then if you have been raised with Christ to a new life, thus sharing his resurrection from the dead, aim at seeking the rich eternal treasures that are above, where Christ is seated at the right hand of God. Biki by'onoonya wano ku nsi mulokole? Naawe okyanoonya ebintu ensinga bwe binoonya. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Tuli mu great warning. Essaawa yonna Yesu akomawo. Ate Yesu ayagala atusange nga tulina bye tuliko bye tukola. Naye bye tukola, are we doing them in the kingdom-minded way? Until we have a kingdom. Mwene ensi tuli ba strangers in this world. Etali y'obwakabaka bwa Katonda, tuli ba strangers. Fe tuli ba aliens. Bwe tubeera mwene ensi eyina engeri gyekolamu ebintu ebyenjawulo, we become aliens, kubanga ffe enkola eyaffe ebeera ya mu bwakabaka bulala. Kati tubanga abagwira mwene ensi, kyova olaba, we are sojourners in this land. Tetuli batuuze baamu, obutuuze bwaffe buli mu ggulu. Kati tetusobola kweyisa ng'abatuuze b'omu nsi eno. Mukama yeebazibwe. Tetusobola kweyisa ng'abatuuze b'omu nsi eno. Haleluya. Tetusobola, kubanga obutuuze bwaffe buli mu ggulu. Tulina kweyisanga eggulu bwe litusuubira okweyisa. Naye ddala bwe tweyisa, Mukama yeebazibwe. Eno ensi erina ebikolwa byayo. Tubiraba mu Bagalatiya essuula ey'okutaano n'olunyiriro lw'19 okutandika ku lw'19 2. Eyo gye sisitemu y'eno ensi. Bw'otakola ebyo, you don't belong to this world. Era bakulaba ng'omulalu. Kyokka ate naffe tulina sisitemu efuga mu bwakabaka obwaffe. Yeesangibwa mu Bagalatiya essuula ey'okutaano olunyiriro lwa 22. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Ogwawa mulokole. Now the doings, that is Galatians 5:19-24. Now the doings or practices of the flesh are clear, obvious. They are immorality, impurity, indecency, idolatry, socially, enmity, strife, jealousy, anger, ill temper, selfishness, divisions, dissensions, party spirit. Those are factions, sects with peculiar opinions, heresies. Mukama yebazwe. Envy, drunkenness, carousing, and the like. I warn you beforehand, just as I did previously, that those who do such things shall not inherit the kingdom of God. Mukama yebazwe. Bino bya bwakabaka obw'ensi. The world. Wali eri kyembadde nkunnyonnyola nti bwe walokoka kati ate wafuuka alien oba wafuuka mu stranger mwene ensi, kubanga bino gwe si bibyo. Mukama yeebazibwe. Naye olunaku lwaleero ne mu kkanisa bino mwebiri. Amplified Bible ina engeri gy'ekijjeeyo. Ate no bulijjo nkisoma nga sikitegeera bulungi, naye ate leero kivuddeyo bulungi. Wulira. Egambye egambye bwete. Now the doings or practices of the flesh are clear. Bebeeri ensi abatannalokoka, abatannayingizibwa kubeera ba citizens ab'obwakabaka. They are clear, obvious. Mukama yeebazibwe. They are immorality. Musumba Evelyn obubaka bwe yasemba tuweereza yali ayogera ku the kinds of immorality. Mukama yeebazibwe. Ng'ayogera ku all sexual perversions. Whether I don't know, whether it is in your mind, whether sex is in your mind. Mukama yeebazibwe. Ng'ate toli mufumbo oba olaba birabe ku pornography. Mukama yeebazibwe. All that is sexual immorality.
Era this immorality yezaala impurity mufe. Mukama yebazibwe. They are immorality. Ebintu ebiri immoral. Praise the name of the Lord. Agambye immorality. Immorality kye kitandikibwako. Kye kimala ne kizaala impurity mu bulamu bw'omuntu. Omuntu kasita atandika okuzaala okubeera immoral. Mukama yebazibwe. Impurities zitandika okuzaalibwa mu bulamu bwe. Mukama yebazibwe. Oba abiika amagi ga impurities. Oba abeyaringa amagi ag'okubeera impure. Atandika okubeera indecent. Tutandika omulabako obubonero bwa indecency. Ayambala nkunamyo, ayambala ebintu ebitategeerekeka. Mukama yebazibwe. Si kuba nkunamyo zo oli waddemba okuzambalira eyo gy'ozambalira. Mukama yebazibwe. Naye jjukira eyo naye oli mulokole. Mukama yebazibwe. Praise the name of the Lord. Neyo tetugamba nti obulokole buli waneeno mu kkuŋŋaaniro lya Katonda oba mu kkuŋŋaaniro ly'abalokole. Obulokole buli w'obeera. Kati indecency ebeera portrayed mu nnyambala. Indecency is portrayed mu njogera. When a person always speaks in a vulgar language, avuma, ayomba, this shows ono omuntu yatandika dde okubeera immoral. Impurity n'emuzaalibwamu kati atandise okwolesa the indecency. Mukama yebazibwe. Omuntu avuma, omuntu awemula mu church ayimirira katuuti n'aweereza abantu, naye bw'amala okuweereza n'agenda n'awalabula, n'agenda n'avuma buli kiramu. Mukama yebazibwe. Nkulaga obwakabaka bwe twasengamu, eyo si empisa yaayo, eyo si tradition yaayo, eyo si culture yaayo, eyo si enjogera yaayo, eyo si lwe lulimi lwayo. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Atugambye bwe tubanga ddala we are citizenship of tuli baana ba Katonda nga we are God's citizen. Kugamba tuli ba citizens mu famire ye, mu bwakabaka bwe. Then we ought to seek the things that are above. Praise the name of the Lord. Tulina kunoonya ebintu ebiri waggulu. Not to seek the things nga bano ab'ensi bye banoonya. Bwe tutandika okunoonya ebintu by'ensi byenoonya, bino bye bibala ebituvaamu. We begin to become immoral as the world is. We begin to become impure. We portray indecency as the world is. The language is indecent. The speech is indecent. Praise the name of the Lord. The tradition, the culture becomes indecent. Born again, how do we behave? Do we portray a decency? Do we portray what we are? Do we portray the kind of kingdom that we represent? We represent a decent country. We represent a decent nation. We represent a decent culture. We represent heaven. We represent God, the creator of heaven and earth. But does our behavior represent the culture of God? Praise the name of the Lord. He has said in verse 20, idolatry. Idolatry. This is worshipping of idols. Praise the name of the Lord. Today we still see born agains who are still worshipping idols. A person says he's a born again, but they are still worshipping idols. Idols are in different ways. We have graven images, images made of hands of men. Praise the name of the Lord. Whenever you worship such an idol,
You are not worshiping the God who created the heaven and earth. God said he is against such a one who worships an idol. He said, do not worship any other God apart from me. He said he is jealousy against that person who worships another God. Praise the name of the Lord. Mukama yebazibwe. Katonda akyawooyo asinza katonda omulala. Yagamba tetusinzanga katonda omulala okuleka ye. Mukama yebazibwe. Naye tusinziza bakatonda abalala. Apart from graven images, we have even gone to the extent of worshipping the things God has given us. Those have become idols in our lives. You worship your children, you worship your wife, you worship your husband, you worship your mother, you worship your father, you worship your friends, you worship your job, you worship everything that the Lord has given you. All these things are supposed to worship God. You are supposed to worship God who gave you these things, but not you to worship the things that God has given you. To an extent that the love you have for the things is far than the love you have for God. Who gave you? Praise the name of the Lord. It is God who gave you that family. Then cause your family to love your God who gave you that family. Tell them, without God, I wouldn't have you. We have seen that those who do such will not inherit the kingdom of God. Praise the name of the Lord. People who do such, idolatry, sorcery, obulogo. People who practice sorcery. Sorcery tugenda kuchambira mune witchcraft. Praise the name of the Lord. Olwaleero, witchcraft is also in church. You find somebody speaking evil words against another. Someone is praying for a breakthrough and someone is busy cursing another. Saying, you will not have it. You will not possess it. It is not yours. You will not get it. Praise the name of the Lord. That is sorcery. That is witchcraft. This is from the world. This is from Satan. This is from the devil. It is not from the kingdom of God. The kingdom of God is love. Praise the name of the Lord. We shall see the attributes of the kingdom of God. We shall see the things that are in the kingdom of God. When you read verse 22, these are the fruits of the Holy Spirit. Love, joy, peace. In the kingdom of God, it is all about love. It's all about peace. Whatever you do, you seek for peace in whatever you do. You seek for love in whatever you do. You try, you fight to see joy, to maintain joy in whatever you do. Because it is a fruit of the Spirit in you. The kingdom is in you. It represents the kingdom that you represent here on earth. Praise the name of the Lord. So, the works of this kingdom, obwakabaka bwa Satan, sorcery, enmity, okubeera n'obulabe n'abalala. You wonder it is in church where you find people fighting against each other. Mbu they are enemies. Oyo mulabe wange, mbu annemesa okukola kino. Oh my God. When did this happen? Nga fenna we are saying we are citizens in the kingdom of God, together with the saints. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Kati when did this happen, bannange?
bino byatandika ddi okubanga twerinako obulabe mu church. Yeah? Having a disagreement does not mean to be enemies. Yes, you may disagree, but that does not create enmity. Bino bya biri mu church olunaku lwaleero. Mukama yebazibwe. Enmity to the extent nti omuntu bw'atuula wano omulala tayagala kutuulawo. That is what is in church. Praise King Jesus. Bannange abo tebagenda kusikira bwakabaka. People of such caliber will not inherit the kingdom of God. Abemekwano tutandise nga nkulaga the kind of the kingdom gye wayingira. You became a citizen there. And your responsibility wano ku nsi is to dispense that kingdom that you represent. Kwe kulaga citizenship eyo. Kwe kweraga nti nze really I'm a heavenly citizen. Mukama yebazibwe. Nga gwe teweetaba mu ntalo, teweetaba mu bintu bikujja mu bwakabaka bwo. Mukama omulungi yebazibwe. Nzize okujjukiza abakyagaaliro nti olina ensi gy'okiikirira. Mukama yebazibwe. N'ensi eyo erina culture yaayo. N'ensi eyo erina tradition yaayo. N'ensi eyo erina olulimi lwayo. Ensi eyo erina ennyambala. Ensi eyo erina ebintu eby'enjawulo ebyayo. Do you portray that land? Do you portray that country? Mu bulamu bwo. Katusabe. Kitaffe tukwebaza olw'amakya amalungi, Omwoyo Mutukuvu tukweyanziza olw'obubaka bw'otuwadde. Otujjukiza gye tuva ne kye tuli. Twava mu ggulu ate gye tugenda okudda. Essaawa yonna Kristo akomawo. Anytime Christ is coming back. He may come back for me individually. He may come back at the rapture of the church, which we believe is also very soon. Kubanga ebigenda maaso mu nsi yonna bitulaga nti biteekerateekera kudda kwa Mukama waffe Yesu. Obusego obuli mu church, obusego obuli mu bintu byonna, obuli buli wamu, bisiyaga, ebintu ebiri so indecent. Biri buli wamu, bisaasaanye buli wamu, obutemu, kuyiwa omusaayi, obutuju, everything. Naye Kristo, Omwoyo Omutukuvu, ozzo tujjukiza olunaku lwaleero that we have a kingdom where we came from. We do not belong to this kingdom. Naye ate tubadde twatuuka kweno ensi. Twali twatuuka mweno ensi ne tutandika okweyisanga ab'ensi eno. Otusongedde ku ebyo ebitulaga nti naffe eby'ensi eno bikyatukwata. Tusabye olunaku lwaleero okutuwa ekisa eky'okukyuka, eky'okulukuka nate. Tutandike nate okuportrayinga the kingdom that we came from. Tutandike okutambulira in that citizenship. Mu linnya lya Yesu. Obwakabaka bwe tukiikirira wano ku nsi si bw'abatemu, si bw'ababbi, si bw'abayaaye, si bw'abanyazi, si bw'abalimba, si bw'abenzi, si bw'abakaba, si bw'abayombi, si bw'ababi, si bw'abaluvu, si bw'abamirulu, si bw'abeeyagaliza. Naye bwakabaka obw'okwagala, obw'emirembe, obw'okussa ekimu, obw'okukkiriza, obw'obukkakkamu, obw'obulungi, bwebwo obwakabaka bwe twakkiriza. Kyetuva tusaba butandike okwolesebwa mu bulamu bwaffe. Omwoyo Omutukuvu otandike okutulumiriza ku lw'obwakabaka obwo bwe twayingiramu, bwe twafuuka abatuuze baabo.
bwe twafuuka abatuuze baabo. As you warn us, lead us into that place ey'okumenyeka. Lead us into that place of breaking down in the name of our Lord Jesus Christ. Twongere okukakana wansi w'omukono gwo ssebo tukolemu omulimu gwo mu linnya lya Yesu tusabye n'okwebaza. Amen. Mukama abawe nnyo omukisa. Tugenda kubeerayo ne session ku platform wano ey'ebibuuzo. Oli waddembe okubuuza ekibuuzo kyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugenda kubeera n'ekiseera ate ekya service yaffe akawungeezi ka leero nga tulaunchinga Goshen mu kifo ekyo kye mbawadde waggulu awo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yaniriziddwa olunaku lwa leero okutwegattako. Mukama akutuweere nnyo omukisa. Tukwagaliza olunaku olulungi. Weeraba.